Empaka za Miss ni Mr. Bukedde zitegekebwa Bukedde TV. Twaliba vision group olira bino nga ziri mu gyiya. Nga buli omu awera nga bwagenda okuwangula emmotoka ssaako n’ekyapa ky’ettaka. Ebyateekebwawo. Abantu ab’enjawulo bazibeta mpaka zino nga bikwata video. Ne bawuliriza ku namba y’essimu yateekebwawo. Olaba abasazi b’empaka babasunsule. Sina kyennina empale mwendi gye mbala. Leero tutalaze ebitundu eby’enjawulo ne tufuna abamu ku bantu. Abali mu mpaka za Miss ne Mr. Bukedde. Ne batubuulira ekyabasikiriza okuzeetabamu. Emmotoka imaine enye nyinya. Nesimisa okuwangula emmotoka n’ekyapa. Buli omu yeekwata vidiyo okusinziira ku ekyasobola okukola. Era bano okudda buli omu awera nga bwagenda okuziwangula. Weetadde essira mu kwambala n’ekitumbe kyange. Byebintu bibi bye neewulira. Bano mulimu ne Kasifa Nakigudde we Katwe, Sweetie ne Katushabe we Mutungo Bina, Rosette Mwino we Bulenga Ssaako n’abalala abatubulidde ekyabasikiriza okuzingira. Ekyansikiriza engeri gye ndi mu bya saluuni. Badde njagala njige nnyo okwolesa ekitone kyange okuyitira mu zino empaka. Ettaka ndyetaaga, emmotoka ndyetaaga, bannaye sikyayagala kutambulira mu takisi. Je, nali ntudde nze mwana mu ddiiro, ne mpulira kalango mwana ku TV, sawulira kawulire anti ninkalabako nga Bukedde nonyamisi wayo, ne neekangamu ne nkyamukkirira, ne mpulira situka mwana mu nviiri nze Sara no, ne situkamu mu katebe ngamba ke nali ntuddemu, ne nfuna olupapula ne kalamu, akanamba ko ne kambaamu. Ekyapa ekyo eky'ettaka bambi munnyambe mumpagire nkiwangule. Kubanga njagala kuzimba nange essomero ly'abaana baki? Aba saluuni. Mubadde muno omukadde t'opisita nantu mu myaka 77 nga mutuuse ku kyalo Baagala. Ewa kisonga bazinga bagenda okwangula mpaka zino. Era nga atuyimbiddemu. Mawesi ba busuuti gy'olina, maama baliwo bakira. Muyambala dulesi gy'olina, sirimba baliwo bakira. Ne boba ku mbaga ng'obakira, ne mu kereziya ennene ng'obakira, ne mu kkubo ng'oyita ng'obakira. Njagala nkugambe kye ndowooza, tereza ntwala mu bakulu asalire mbibawo, tereza ngonziza. Agambye nti ayagala kuwangula emmotoka emuyambeko okugenda mu kanisa okusaba. Bannange mumpagire nfune emmotoka, nina emyaka 77 nsobole okugenda ku kyaki nga ndi mu mmotoka. Munsabire nnyo maama Maria ankwatireko. Lola namala ku lwabukedde asi abantu bonna abaagala okuwangula emmotoka n’ekyapa ky’ettaka okugenda maaso n’okukoleza obutambi okulaba nga basunsulwa. Katono nnyo koyimba mu luyimba olw'oba olonze gwe olwerondera. Bw'omala okuluyimba ng'otulagako ku mubiri ng'oti omudolinga mukawu tukulabe munnange nga wewanyiridde kakati nga bakaweereza. Ategeeza nti empaka zino zigenda kumikirizibwa mu Januwali omwaka ogujja. Tukyagenda ddala mu maaso, tetuli mwezi gwa Oktoba, tukyagenda November, tukyagenda December, empaka eri ate nga tuyingira 2022. David Tamalim yakusakidde eggule lino.